Tuli ku Uganda Lifestyle mulimu tya mwebale nnyo okuba nga mutugoberera katusuubire muli bulungi mwebale nnyo okuba nga musawo time n'okusapootinga emirimu gye tukola. Omukulu Beef Organic ku Jesco Plaza opposite Tax Park akuyita akujjanjabe okuva eddala ku skin okutuuka ddala mu lubuto omubiri gwonna ekikuluma akikolako n'obeera musajja n'obeera mukyala any disease gendayo ensonga abe ngaazikwasaganya. He is a professional doctor ajjanjabisa butonde bwerere. Kakati walotalo lwaba luseewo wakati wono omwana omuwala Sheila Gashumba n'abadde best friend w'amanyikiddwa nga Amanda. Bano waliwo akatambi akayitinganye nga Sheila Gashumba atema omulanga eri Amanda ng'amubuuza Amanda, why have you done this to me? What wrong thing did I do to you? Lwaki onnumye okutuuka ku kino? Lwaki onkoze kino? Lwaki abadde atema omulanga ogwo? Kigambibwa nti Amanda ono abadde ng'ayenda ku God's plan era ng'alaka wabaddewo ensonga za something another ez'okutega ekibatu. Ono nabaddenga mukwano nnyo nga ssente bazirya bombi eza God's plan era ng'obudde obusinga Sheila Gashumba abeera nnyo wa Amanda nga gy'awumuliza obudde n'ebirowoozo. Naye munnange ebyensinga biri ebizibu buli omwana onyawaafuniramu. Amanda ono omuwala agambibwa okuva e Rwanda amaze muno mu Kampala emyezi ng'ebiri taagobye basajja babanne ebitooke bye ebigwa. Bwatyo yayingiridde ensonga z'okuba nga akiwinga ku musajja wa Sheila Gashumba era kirowoozebwa nti wabaddewo sexual intercourse wakati wa Amanda ne God's plan. Ekintu ekyajja Sheila Gashumba mu mbeera n'atuka okukubira Amanda akasimu n'atabuka nnyonnyonnyo n'atema omulanga lwaki Amanda amubbira omusajja. This is how beautiful girls go into stupid circus. You know, omuwala ono ku level kwatambulira ekitiibwa ekimuweebwa Sheila Gashumba. Ekitiibwa kye kikendedde nnyo. Ate okuleva mikono gya kitaawe bintu bingi ebimwononekedde okitegeera because ali mu circus mwerere. Si oli Sheila abantu gwe bali bamanyi. Sheila aliwo kati yakyukira ddala. Simanyi bali ku fixation. Era ndi very sure taata wabanga awulira n'ebigenda maaso. Y'omu ku basajja abasinga okubeera abanakuwafu olw'omuwala okufuuka ekyo kyali. Taata walowooza muwala we yalina kubeera minisita Kampala ED n'ebigenderako ng'ebyo naye munanga omuwala embeera zaakyuka yasalawo okugenda byagenda. Relationship yono omuwala ebaddemu nnyo okusika omuguwa erimu okusikambula n'okulanagana kungi ebadde wakati we ne God's plan. Ono gw'olaba basajja bangi abazze bamwekutyebekako muli ba grenade ba fix America as many of them bazze basonge bamwe engalo okubanga abazze bamuganza. Abadde currently ayina boyfriend we ali Marcus. Naye ebintu byakusika muguwa buli at least buli wiiki obako kyowulire kikyamu wakati wabano. Enduulu Sheila gye yakubye ku ssimu muganda wange yabadde mutuufu ntambufu. Omuwala ono if you not careful obulamu bwono omuwala buyinza okugenda mindo tubebityo kupinza okugenda mindo kuba katutukamu embeera ng'obadde brand ambassador wa companies ez'enjawulo you lose your endorsements nyingi agenda zifiirwa okitegeera si oli gold abantu gwe bali balaba kati enaku zino tubyayonoonekera ddala. So yoyo olutalo lw'amaanyi nnyo lw'amaanyi ddala naye oluvannyuma alabiddwako no ate nga postinga ku mikutu gya Instagram egirika amannya ga God's plan naye nga omuwala ono kigambibwa nti yagula account zino by last year 2018 yagigula wabe nga postingirako ebintu bya God's plan kuba God's plan agafe we gali ndi takozesa Facebook na social media kati account zino ono omuwala yazigulawo na Sheila to make sure that running that Kevin to be a boyfriend way. Avudo na gamba, please can you shut down? Oba can you shut up? Bimogera ngageza ko banga bikirire video nenga byasasa nyedda nakatambikali mukutambula bali wamu ngateme enduru ko bibigena maso wakati uwe no muwala Amanda agambi ko banga badai yenda ku God's plan. So this out that both things are going on eri obulambo no muwala mongero musabira mengaba fani baba mwagara.